Atumatu oluvanyuma olw'omukulu Mathias Mpuuga okukola byonna bye yakoze emabega ew'omukulu Bobi Wine nga talina kyamanyi omukulembeze ow'ekibiina ekya Nup atumatu kyaddaaki avuddeyo n'aba nga atangaza ku nsonga zino omukulu Mpuuga avuddeyo n'akakasa eggwanga nti ekituufu kiri nti waliwo ebintu ebimu abantu bye batalina kutegeera naddala mu nsi mu ggwanga erya Uganda ebintu bingi ebyetoloola eggwanga lino naddala mu nsonga zino eza politics n'agamba essaawa zino tugenda kutuula n'akakiiko oba ne secretariat atubeeko bye tugenda okubanga tukkiriziganya nabyo olwo tubabwe full report ku nsonga ate mwatu ezava mu kuteeseganya okwo abantu kwe bayita nti nasisinkana omukulu Jeno Museveni bo abantu bo we bakitwala naye nga ebintu bino byanjawulo nnyo ddala ddala era report yeyo omukulu ajaji fulumia Joel Senyonyi oba waiswa mufumbiro uli nsonga nti bebatwala secretariat na dala ba spokespeople oba ba spokesperson aba Nup abatuufu abaina okwanja ensonga eziba zifa mu kibiina ekyo Mpuuga alagidde dala nti ate mwatu yetowaziza kwebyo ebigenda maaso era n'alagira dala nti kirabika waliwo n'abamwogerera obubi abagezaako okwonoona erinnya lye mu maaso g'omukulu Bobi Wine n'agamba nti era tamanyi kigendererwa kyabwe naye nga ye talina intention mbi yonna gye yali akoze naddala nga eri against ekibiina ekya Nup olw'ensonga nti kye kyamuteekamu obwesige okubeera ng'ate yatwala oludda oluvuganya oba muyite okubeera leader of opposition n'agamba bingi bifulumidde mu mawulire naye nga ekituufu essaawa yonna mugenda kuba mukiwulira okuva mu secretariat eya Nup nga bennyini be babagamba ebituufu ate ebyali mu meeting n'ebya transpiringa n'omuntu gwe twamitinga abantu ye gwe bayita nti ba meetinga Museveni Pro Gen Media Live Updates.